Ngenze nera neteeka mwana naye kabita bulungi mawoke ono tusiibwa. Bwe kiba kyakulya kyakulya ffenna tulina okifunamu. Muwe tubadde tumukubye. Tweyanziza nnyo taata waffe otuwonyezza. Ate omusumuluza akantu kano. Ewaka tutandise olulirawo. Waliwo obananga abantu baffe tebamaze tewabamaze tujja kubongera kuba ekifo mukyali. Essaawa eno kyetusaba tusaba abazira kisa abalala baliyo ne gavumenti ekimanyi President Museveni ali aweya era nkimanyi ajja kujja abadduukirire mufune amazzi mufune ne toilets eziri modern tulabe nga tumubeera mu kifo kino nga kyeyagaza. Wano wetuli okutuuka ku ddwaliro health center eri ey'Ekikandwa tiwawera wadde kilomita n'emu kumpi n'eddwaliro liri eno gye likoma wali tawuni y'Ekikandwa eno wali tawuni y'e Matu gye likoma wali eddwaliro n'amasomero we gali. Ne tusuubira ne wano gavumenti ejja amalwaliro n'amasomero wakati eno egenda kuba efuuse village namba oba abantu ekigenda okusenza bagenda kubeera bangi. Nze ku lwange njagala bwagazi kwebaza. Lwadda village Obusungu Kikandwa ettaka lino ddene nnyo waako ne Rotary wali ogenda zimba university. Mbaleese mbawadde ekifo abaagala okubeerawo bokka be njagala bajje kubanga nalabye nga musula wabweru gwe mulanga gwe mwakule okuva ku ttaka wano otuuka ku ddwaliro wano e Kikandwa tewerawo wadde kilomita. Tweyongere eri mu maaso. Ettaka we likoma likoma Kikandwa era liri Kikandwa olwo health center 3. Kyemmanyi era gavumenti nayo etegeera bulungi ejja bakolera eddwaliro mu kifo kino n'amasomero. Kyemulina okumanya nti mulina kubeera bakkakkamu na bagumiikiriza. Ekisinga obulungi muvudde ku kkubo ate wali wadde olutobazi wano wakalu mulina ku lusozi walungi. Nze ngenda kubawaawo mbawo obwannannyini obwenkomeredde wabeere wammwe ddala. Ekyenjagala abakadde n'abaana abato be nasinze okulumirirwa abadde basula wabweru. Ffe twebaza Haji akoze kino tekikoleka mutono. Haji Katonda akuddizeewo kubanga kyo kiraga nti olumirwa. Amanya gange bampita Azalia Mbago omulokole. Tudduukirira n'okudduukirira abakadde n'abakyala n'abaana abadde basula ebweru naye kyenjagadde okwemphasizinga ensonga y'amazzi wano ndaba nga it's a challenge kuba tuli ku lusozi waggulu ate abaana n'obuyonjo bwabwe amazzi n'obuyonjo bitambulira wamu. Ekintu kyendaba nti wano it's also a challenge naye nga tweyanziza ne bannamawulire nammwe okujja ne mutambula naffe. Mutima be baana n'abakyala bamaama baffe basisita baffe n'abakadde be nasanze nga basula wabweru. Ekintu kino saagala mukitwale nga kya byabufuzi. Ekintu kino nkiwaddeyo kya mmwe mwenna buli muntu yenna ali wano. Ate okiwaddeyo nga ggwe. Era nkiwaddeyo nga Hassan Bulwadda. Nkimanyi bulungi nti President Museveni abaagala era bino abiraba era ajja kujja ayambeko kuba mwetaaga amazzi, mwetaaga amasannyalaze. Amasannyalaze tugalina we tupakinze okuba wegali walking distance okuva n'okutuuka ku kolansi. Mwetaaga toilet eziri modern mubeere nga musobola okubeera nga muli balamu. Mwetaaga eddwaliro, mwetaaga n'essomero ku ttaka lino. Ekirungi Rotary ezimba technical school wali yatandise dda n'okuzimba. Ekyo kyo mwakifunye yegenda okuba esinga obunene mu East Africa bagizimba aba Kampala North. Mbeegayiridde njagala abantu bokka muleme ekintu kino kifuula kya byabufuzi kuba ettaka ndiwadde siina bwe ngenda kujjako wadde 10 era saagala muntu yenna abajjako wadde 10 wadde nti nze okuba obawandiisa okukola buli kimu naye mba mwagala ssente zigenda ba transportinga baleeta wano nja ziba babaleete musaawe ettaka lyammwe mulikozese. Ensonga kiyinza ne tractor tukole ekkubo lyammwe nzize obbalaga obwannannyini nti we tuzze waffe tewaliwo nnannyini omulala. Kino kyonna ekyalo kyange. Tuwa nekisinza obbawerekerako kubanga omulimu ogubeera blessed omulungi gavumenti egukola ki? Abantu balingidde ensiko eno nga nsigirimu twali bayise nga batujju oba terrorist. Abantu babasenze nti abantu tugende ku ttaka obalabe era abantu bawandiikiddwa era omulimu gwange okubawerekera leero twekakasa ekifo ekinkwasibwa nkikwase LC ne bakansala naye ng'omulimu omukulu diso wange twabadde ku ttaka lirwa eryo Tetwagalako bannakyegwanyiza, tetwagalako beegomba, era mulaba bulungi nnyo nti tractor yiye ekola omulimu gwaki, omulimu gwayo. Tusenda amakubo okulaba nti buli muntu akola ki, kino kye bayita okusaka n'okufa ku bantu. Njagala nese kwebaza kwonna, okwebaza omugagga ono alina ensa. Kakasizza ebisa by'abakyala biruma naye bya maama wono byamuluma kyanjawulo, byamuteekamu ekisa okubeera nti ate ayagaliza bannayuganda. Avudde mu SC n'atugamba nti naye bali abantu abasula mu SC w'ensiri ajja kuba mubika abayingize ku maki ku mayumba. Nze kyensaba ekyange nti omunaku kaama yeerandiza yekka. Kikwata ku buli munnayuganda okusiima ekikola kino. Hajji Hassan Bulwadda nze nno nkuze mwegomba era nga mmulaba, ate nno tansinga myaka miki mingi, naye olwokuba tubadde mu kibuga obulamu bwaffe bwonna mbadde mulinaana era nga mmulaba. Atuwadde ettaka, atuwadde emmere, gamba atuwonyezza ekiri. Haji Mukama akuwangaaze. Aladisi otubuulira nga bakukyusa, tetujja kukkiriza Nansana. Njagala mufukire ekkubo lyonna. Akwebaza Allahumma amin. Genda lomba edduwa yonna azze nayo. Abanze omuku gwe baabika nakaba lwa nsonga nali simanyi ki kye ngenda kuzzaako, naye bw'aba ng'asobodde otuwa ettaka awo okuzimba obuyumba bwaffe bannaye tubuzzeewo. Mwebaza yebale nnyo, alhamdulillahi rabbil aalamiina, barakallahu fiikum, kuba nze nali simanyi kiddako. Y'ensonga lwaki nakaba ne ntuuka n'okubikibwa nga mu butuufu siina gye nzira, nga bwe ndeebalabala mu busobozi bwe nnina kati sigenda sobola kugula we mbeera. N'omukyala amufumbira akamere Katonda amwongere amwongere emikisa, mumpangaalize maama oyo ne maama alira kuzaala waba akyali yakutuwa mutuwangaalize bannange yakutuzaalira okuba n'omutima ogw'ekisa. Si buli omuntu alina ekisa, bannaye Allah akugezeewo. Tukunoonya ekyalo kyonna kyewakola. Yeebale nnyo, yeebale ddala, kubanga kisinga tabadde ye Haji tetwali mulabye. Bannaye yeebale nnyo, yeebale ddala otuleetera omugagga tufuniddeyo tugenda okubeera. Essuubi lituvuddemu kati tumanyi we tugenda kudda, naye bannaye twebaza nnyo omwami oyo owabukedde kwano. Weebalire ddala, Mukama akuwangaaze. Tebibadde byangu, bali tumanyi tugenda kudda, naye kati Mukama atulaze nti wano oba ofudde omulambo gwe bafuna we bagujja nga tebagujje mu mwala, kubanga twali tugenda kufiira myalo. Naye RDC nze mugambi wano sivaawo ne Haji nanzikiriza era tulambyewo awo ampaddewo. Mbadde n'amayumba 5 ate nga ndi muzaale ku Nansana, mpeza emyaka 6, abakyala 3. Bakuyita bati? Musoke Kigozi, musajja Fumbi, anzaala wa Musoke. Bamenya ennyumba zo? Ennyumba 5 nga nze omu, nga mumuneekalina mwe mbadde enswa ya myalo 3. Ne famire twavaamu ennyumba 13. Ne tweyanzizza, maama tukweyanza. Kalebu Robert, Vice Chairman na LC1. Muzze okulima gwe mulimu omukulu gwe tulina eno, okulima ebika by'emmere byonna. Muwogo abalako, lumonde abalako, amatooke gabalako, buli kika kya mmere. Bwe munaalima emmere tumugera kuba mugaziya buli kimu. Era naffe essanyu lye tugenda okubalaga, tugenda naffe okubaddizaako ab'empisa ennungi. Kijja kujja naye okulaba ku batuuze abapya, njije mufune omukwano, muwe ku mmere, muwe ne ku ki, n'okubalaga empisa ennungi. Era ekyalo kigenda kubasanyukira, tubamanye eyo gye mubadde muli temulima. Ffe tugenda baaniza naffe tubawe ku ki, ku mmere. Haji asobodde okubawa ettaka.